sebo boys netegerera ebyo tubisoba ne kati endongo ya magezi watu ina magezi endongo gireke soko kozesa magezi dino video ya kulabisa atenga ya magezi omutima munafunafu obo muyaba abireka yite obuyisi kwensunga siya makulu nyo zinadde mbirida akawani naye kati yakuba disappointinze mwana abaniga kitegeera tenga mwana semu family boy atenga endongo ebadde n'ebintu ebadde bibulamuko boy kati kendongo bwetu bwebagireyinga ku madala gaayo kitegedde survival for the fittest boy sina jengenda kulopa ne bokola ki boy nze ndi mafia ngabo wagambye nti oli mafia obukozi obubanda n'obukola ne Uganda n'obukola yogera ne America n'okola obubanda lwaki toli eri Jase wasanga mpobe ndu banange pasa wakoze bwati igwe nga kwokubyanze ndulu ize je nasalawo kufira ku magulu boy kufira ku magulu ngabawoli yasinza fira ku mavivi nawo ate nkubye ndongo yange yakuloza mbu nakuba ndongo yange yakombonya mwana yakumala ko mirembe goma emirimo je navaamu okutuuka wano nga ndaba wano nsobolawo tosobola kunzija kavako temwali yonga mpange vako okitegeera jasi nkwatibwa mwetwa kiisa kimu kiranyo na kingi n'odeta gasi yono nga toyengedde kashoko kade kakujampinga ali wali ngambye bugayi mwana nenkutera okukomesa nina kugamba negamba ati buli mwimbi agenda kubeera ko before ali yeni nali sirimba boy mwimbi agenda kubeera ko before ali yeni kati guli ko before Allien nti Palaso before Allien Palaso yayimba nnyo before Allien muna twekwatako bwekwasi wampitawo tukole ekiyimba nakyo ngenda bekiyimba kyo ningamba ine kiyimba Palaso kyayimbye mubadde nga bayimbiyimbi lulinga endongo tena bakugira ozabakinze simba n'abantu balowooza nti bakabi nkwata abageto bange nga mwana kati maka tukole ekiyimba ekokyozenike champion gudo kitegeera yanga mulo atweka mani nze nkola n'abo abantu abagala okukola nange so sinze benandiyagadde okukolako nabo so lwaki olaba opportunities tuzikwala ntuzizaako muki tuzizaako mu geta akati nike twatusobodde ate mu mpola mwana nange ekyamakulu kiri bwe kiti ghetto for life fe byomu ghetto tubimanyi bwe biggwa ogambye oli mu ghetto ova mu ghetto ze wamwe eyo naye bya ghetto fe tubimanyi bwe biggwa mwana kitegeera sigala kugamba nti obaki ebya ghetto tumanyi bwe biggwa boy justice wanze kimanya abageto tuli wanu family nze nso kwesanga n'abayimbi yani obawembeera ngamba wanu family mwana ena sanko mudwawo bikini batutetegana asoka bizigira mu kawo ne tugenda okutigamba wanu family kitegeera negwe n'otuuka ne mukubagana n'okuba baddogo nga muli out nga muli bangi ngamba nituka nigamba kati baddogo mbakubi bajja simana kimade mwaga wisa mukoze eki mubasinze muwangudde mubawangudde kitegeera sinunga sibya kuwangula bineeno nonko oli ndigamba anko onsinze mpanika mangu sibyebyo respect konze anko yaga respect na respect njikuwadde nego za respect bajiga babo yabato boy
Ndaba abaniga bino bintu byansi abantu bandaze laavu nkambwe mwana ndabye bibana byamwe batanzo bikulayo bebya